po jako akawuwo kaita tukyeyanza nnyo tulaba nti kijja kutuyamba nnyo n'okusinga TV oba ne radios. Ekirwadde ki COVID-19 kizadde ebizibu mu disitulikiti y'e Kassanda era mu kaseera kano abazadde bakutandika okusomeseza abaana baabwe nga mu kino kiddiridde amasomero okugalwawo nga ne gye buli kati tekimanyiddwa ddi lweganagenda okuggulwawo. Kati obuzibu buli equations, balancing equations. Kati ogenda alaba balancing equation ogenda gira beera ogenda sigala nga togitegeera. Omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti eno Tinkamalirwe Evelyn Kizamoti awaddeyo ebisomesebwa okuva ku siniya esookutuuka ku y'omukaaga nga bino nno bigenda kuyamba abayizi mu kiseera kino eky'omuggalo nga bangi ku bayizi mu kitundu kino babadde bafuuse bakireerese. Sijja bitegeera nga bwe nandibitegedde nga ndi mu kibiina kubeera ne bino ebirala bye tubadde nga tusoma ebadde bisindikibwa mu mpapula z'amawulire obisoma naye ng'olaba tobitegeera ate n'ekirala bwe kigenda ku mwana ng'abadde talina mutima gufaayo nnyo ku by'okusoma ebintu ebyo bigenda munyiga nnyo lwa nsonga abamu bazadde baffe they are not educated. Ebisomesebwa bino bivudde mu kitongole ky'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo mu ggwanga era nga byonna by'amasomo ga saayansi. Kye baba batukolera bafuna abantu ababa bakola kye basobola otuyambako tusobola ofuna kitwala. RDC abikwasiza ssentebe wa disitulikiti eno Kalema Ziyadi ku kitebe ekya disitulikiti eno n'abakuutira okukola buli kisoboka okulaba nga batuuka ku bayizi mu kitundu kino. Mu budde buno bwe tukyali mu lockdown abaana baleme kutuula awaka nga tebasoma kati bino bibayambako okusoma nga byegatta ku nkola eri ku TV ne ku radio na bino nga babikozesa ndikwasa chairman ne Dio. Ssentebe wa disitulikiti eno Kalema Ziyadi akwasiddwa ebisomesebwa bino akuutidde abayizi bonna mu kitundu kino okutegeeza abakulembeze b'ebyalo basobola okufuna ebisomesebwa bino. Ekyo abaana baffe abali mu disitulikiti yaffe y'e Kassanda buli omu w'oli tolinda kukunoonya weenoonya nga bukyali otegeeze mangu chairman w'oburusiwa ne banene wano wendi kubanga abaana ba siniya abamu amaka gamu tebaliyo. Atwala ebyenjigiriza mu Kassanda Alhaji Abdul Lukoya Sekabira agamba nti enkola ey'okusomeseza abaana ku radio ne TV ebadde yabalekadde emabega kubanga bangi ku bayizi mu maka gaabwe tebalina TV kuno saako ne zi radio wabula ategeereza nga bwe bagenda okufungiza okulaba nga ebintu ebibaweereddwa bibayamba okulaba nga abayizi mu disitulikiti eno bagenda mu maaso. Era babadde bajoogera ku radio ne TV naye ng'ate eno tusuubira okuba nti yeesingako olw'ensonga nti abantu baffe abamu ab'omu byalo bayinza okuba nga radio teziri mu manda abamu tebalina TV ng'egizaffe ozosasulira omusolo naye kati eno enkola etuleeteddwa buli mwana takusobola okufuna obupapula bwe. Ono mu ngeri y'emu asabye abazadde okuyamba ku baana bano singa wabaawo ekibuuzo ekinaaba kibalemye okutegeera sinakindi okukozesa amasimu nga bakubira abasomesa baabwe. Omuganda agamba enkola y'omutwe gwe ekuwensanirira kino kizze nga kizibu ekino kyakikolera kubanga buli ngeri yonna tulina okulaba nga tuva mu buzibu obwo akutomera si yakuyigiriza empenyera. Kyokka abazadde bagamba nti boolekedde okuswala mu maaso g'abaana baabwe kubanga bangi kuba ebintu ebibasomesebwa tebabijjukira. Ebintu bingi abazadde bye tutamanyi ffe ng'abazadde omwana akuleetera waako wa P3 nobeera nga mu butuufu ebintu tobitegeera kale nno akuleetera waaka kati wa senior 6 gw'onootegeera. Bano era bagamba nti ne mu kiseera kino we basomera bo ebintu ebimu byakyuka dda era ng'ennaku zino abaana basomesebwa bintu birala ddala. Omwana bw'omukolera ekintu alabanga gw'oba ata eyakisoma mu myaka egyayita nga kakati bakola kipya kale no toyina bw'omumatiza ku nkola gye badde bakolamu ku ssomero yalaba ndala kwene yiyo era batera okukozesa ekigambo ebyammwe biri ordinary. Mukasa Sulimani omu ku bakulu b'amasomero mu Kassanda agambye nti abaana bangi kati bagenda kuva mu muzannyo olwo obudde obusinga babumalire ku bisomesebwa bino ebibaweereddwa kubanga bangi ku bayizi ebyokusoma babadde babisuula mu guluka. Abaana abasinga ku babe bakulu ku babe bato babeera awaka nga tebafunye kibagayidinga kusoma babeera mu kuzannya buzanyi kakiraba nti amatiyo zino ze baleese zira kubafuula bize. Ono era asabye abazadde okuwa abaana baabwe amasimu gabayambeko naddala nga waliwo ebibalemye okutegeera. Amasimu gano mukama wange gayogeddeko bakwaga abazadde ng'okwataddeko amasimu gaffe ng'abazadde abaana bakozesa ku masimu g'abazadde basobole okulaba nga tubayambako ku bibira bibalemye.
Mabirizi Ziyadi omu ku basomesa agambye nti mu kaseera kano gavumenti ebatikkudde omugugu kubanga abayizi bangi babadde tebakyafaayo okusoma bitabo, ne yeebaza n'ekitongole ky'ebyenjigiriza mu ggwanga okubalowoozaako ne basindikira ebisomesebwa. Babadde batuvunzeeko kubanga ebiseera ebimu abaana tebawuliriza abazadde, ne bwemugamba ng'ofunye resourceful person abatakkiriza, naye kati kino nga bwe kivudde mu gavumenti era bagenda kukkiriza era balina essanyu lingi nnyo. Disitulikiti y'e Kassanda y'emu ku disitulikiti ezatongozebwa gye buvuddeko mu 2019 ng'eno yakutulwa ku disitulikiti y'e Mubende. Nze ng'omwana ebintu ebyo basibitegeera. Kati ffe tumanya tutamba ono musomesa ono si musomesa. Richard Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Kati ffe nga ffe yuneebwe kati moka agenda tuuka tugenda kola biki.